Bwato mwana mlezi kuta kasola bakayimba ko manya tino tugenda maso mpola ne Megados era tuwatuyingideo ne kibozibozi kudakikeno nyini sawa ziri meka mwe tunako no sawa yange sawa ziri ziweze 5 yeah I think ziweze 5 yeah so olabira dango obude buduke emisine emiti kunyonenga ekyo tekituganda kulabika nga tuwongera okutegeera ebigenda maaso mu ggwanga lyaffe nyalo kwebaza abantu bagenda maaso okuleka nti ate munange basonda batuteerayoko ku bintu mpola abantu wengoye abantu buli kimu kyonna banemwe bale nnyo okuleka mwalaga omutima omulungi so okujja ku Beat FM wakyaliwo omukisa ebintu ebinaba kutwalibwa kuba bangi abakyasuubiza bakutukubira amasimu basuubiza ebintu anenga abalala babireeta mpola twagala byonna bigwe tuyoke tugenda ekyedikyo ate ne wali eri emisanga okulabika nga tuyambako bambi abantu abali mu constituency yange abajjibwa amayumba gaabwe mpola nasalawo okulabika nti ate mikwano gyange mbako nekyemuteekayo nange kyenteekako so nga tugenda mu nsonga bwezityo n'ekyo kirungi nnyo nkulisa abantu bwe n'abadde ku Sibyangu Standard Hotel jakuwanga bawa footage eyo mpola tujja kwatongera omulaba weekend nabike nga tumanya ki ekituuka bwe kyatambudde David Tall yakikubye abantu babadde bangi ku Sibyangu Standard Hotel and then ne wali ababadde ku Palm Resort namwe mwebale nnyo mukulike ennyo okwagira Delta TV kyadde kyakabi nnyo abadde wali eri mpozi ekanyanya namwe mwebale nnyo okwagira abadde busiika namwe mwebale nnyo okujjayo najje nabadde bambi ebintu byatambulidde ddala bulungi nnyo era nga abasiraamu mwena tubagamba nti Idi al-Fitr mwebale kusiiba mwebalire ddala Allah bateremu obwangu mu kimu kyonna kye mukola so buli kimu kati kizeeyo ku nomo tuzeeyo mu normal life tulina okuba nga tugenda maaso n'ebintu tulina okuba nga tukola mpola nyaka kwebaza mikwano gyange aba Friends of God Garments mwebale nnyo okulabika nga ekintu mukikwasaganya ensonga zikwatira ddala bulungi nnyo Sibyangu Standard Hotel Management thank you so much nyaka okwebaza mikwano gyaffe abalungi ennyo mwenna abasponsa mwenna aba Beat FM mwenna abataddemu okulabika nga ensonga zonna zitambulira ddala mulungi nnyo malidati sana thank you so much okay weekend mwaddemu ebintu bingi nnyo nyagala okusaasirako mpozi ab'ennyumba y'omugenzi Apollo Nsibambi wali mulirwana wange wali erusaze bambi emengo bambi kyade kibi nnyo omwami oyo yatufaako juzi era yaziikiddwa olunaku olwajjo yaziikiddwa ku lunaku lwaidi wennyini wali is it Wakiso something like that we yaziikiddwa so mwina abasoda okuleyayo mu kuziika mwe bali mukulikeeyo mwali kuwerekera mu kwano gwaffe oyo omugenzi Professor Apollo Nsibambi olunaku era mpozi tugenda tandika ne Martha K omwana amanyidwa nga Martha K ono abasinga obungi abeera ku Facebook abeera ku internet abeera wayonna ekifaananyi kye yasoda okulabika nga ebifaananyi bye byasoda okugenda ne biragibwa n'alaga obwerere bwe bwalagiddwa ku TV manya ku social networks zonna ezisinga obungi era ng'omuwala oyo kigamba nti no mbu yaliko girlfriend wa Ikebenda wabula nti omuwala ono ensonga lwaki oba oli ebifaananyi bino byavuddeyo ne biragibwa ku TV ne biragibwa ku manya ku social networks ez'enjawulo nga biraga obwerere bw'oyo omuwala ebisookera ddala bigamba nti n'omuwala ono ayinza okuba nga yali yaweebwa ssente $600 abantu abatategeereka baba bamusuubiza sente ezo nti bwesenga n'ababiraze omusajja agwagenda okubeera naye mu lodge oba mu hotel bajja kuba bakola ki bajja kuba bamuwa sente ezo za milioni nga 5 okusinza ku lugambo oliwo naye nga ekiriwo n'ekirala nti no mama we bwe yategeera bino nti n'omuwala we ebifaananyi ebyobuseegu birabikidde ku neeti bambi maama we n'ayisibwa bubi nnyo era n'alabika nti oba oliawo okumpi yazirikanako naye nga kigamba nti no waliwo omuvubuka amanyiddwa nga amannya badde bagampadde wano anyway nja kuba nga mbabuulira omuvubuka ono manya kigabamuyinako naye nga bambi Martha agaliwo gagamba yavuddeyo neyetondera bannabe abazadde be famire ye friends bane musonyiwe nnyo ebintu bino ebyafulumidde ku internet nabirya nga bimulaga nga bwali obwerere musonyiwe teyategeera alina akavubuka ke yali yayagala bwe yakakyawa olw'okuba baali beekubye ebifaananyi ne kasalawo okumukola ki okumuteeka ku net so kati Martha K bw'atyo yeetondedde abantu be era nga mu ku ebyo ebigenze bifuluma olabira ddala ng'omuwala ono yasoda okugenda na reporting ku poliisi na reporting omuvubuka ono n'agamba munne yateekayo ebifaananyi bye ng'ali bwereere ng'akunamidde ensi so ng'oba omulabi bw'atyo olabira ddala omuwala bambi omulungi ennyo obuvunaanyizibwa nti ate ebintu bye ebifaananyi biba nga bivudde ne biragibwa bwetyo ku neeti ate ekintu si kyabuvunaanyizibwa kintu kibi nnyo era ekiswaza eggwanga lyaffe n'okuliweebuula oba Martha K nga tuvuddeyo kigamba nti no
waliwo abawala abalala abasuubira okulabika nti nno ebifaananyi byabwe biyinza okuba bigenda kulabikako byebiddako okulabikako ku Facebook ne WhatsApp na buli wamu wonna. So omuwala ono abawala bano asookera ddala Esheria Gashumba amanyiddwa ng'omuwala ono okuba nti no ajumpinga from man to man, yasooka nayagalako Fameka gutwategeera n'abuukirako omulala. Kati ennaku zino ayina omusajja amanyiddwa nga oyo gw'ayina oyo kati bamuyitaani gift of God, simabiki God's plan. So God's plan munange oyo gwali naye ennaku zino. So kigamba nti n'oyo naye omuwala oyo obufaananyi obw'obuseegu bwandifuluma nga buli ku oyo. Owokubiri ye Tina Teis. Tina Teis ono akola ku TVM era nga kigamba nti n'omuwala ono naye bw'aba akyakala nnyo nga ebintu byayambadde bikulaga nti oba oli awo abantu babeera nabo wandibanga waliwo naye olukwe olw'okulabika nti balaga ebifaananyi ng'ali bwereere. Jjukira omuwala ono yavuganyako ku musajja omu nga bamulwanira ne Fabiola ne beekubisa ebifaananyi bichwe naye yeekubisa n'agamba nange ndi mulungi, nawuli naye neyeekubisa n'agamba nange ndi wa tabbu, gweoyinza okuba oli mulungi naye nze ndi wa tabbu, era omusajja wange ayagala ki? Ayagala nze. Gwe balwanirako omusajja oyo Tina Teis ne gundi ne Fabiola. So naye kigamba nti nno ebifaananyi bye by'obuseegu byandifuluma nzo omulaba nga ali mu kulya obulamu n'abarasta. Omulala ye Jenny Nasasira. Jenny Nasasira ono amaze ebbanga nga talina mulimu era nga akola ku radio emu eri Entindaawo, akola ku radio 4. Yoyo omulala gw'olaba oyo omulungi ennyo bw'atyo Nasasira. Bw'atyo yasobola okulabika nga radio yagivaako n'agenda ebweru. Era sayina yagenda bweru. Wano yavaawo kati ali Lagos, Nigeria. Naye nga kigamba nti no yagala nnyo okufuna Abanigeria bano abazannya movie babadadiringiramu ennyo era nga yali nnyo omukwano gwa Desire. So kigamba nti no essaawa yonna naye bayinza okuba bagenda kufulumya akabutambi bwe nga ali bwereere. Omulala bamuyita Boss Chick Alicia. Boss Chick ono Alicia twalimuyisenga struggling bar marketeer. Omukyalo ono asobola okukola ekintu kyonna olw'okwagala okumumanya n'okwagala okutegeera nti waali tekimugana kulabika nti abaako n'ebyakola ebyenjawulo ebizinza omufulo w'ettabbu. So yetafaayo she's I don't want to know chick. Ku Facebook abeerako all the time. Kigamba nti ono naye anytime very soon oyinza okuba nga ogenda kulaba ku bifaananyi bye nga ali bwereere. So anytime very soon oyinza okulaba ku bifaananyi bye. Mpozi olwo naye omulala gwe bayita Alicia Nasuna naye ono alina group ye. Bano abawala bano bakulibwa Alicia omwala ono ogwembadde nkulago oyo yabakulira era nga kigamba nti no ayinza okuba nga abawala bannaabo nabo bayinza okuba bagenda kuba nga bafulumya obutambi bwabwe nga bali bwereere. So Mwami Lukodo bw'aba nga abadde akyali ku Martha K ne boyfriend we ate waliwo ne bano line up ejjayo abantu nga 1 2 3 4 5 nabo bajja. So ajja kubawezeza abakunami oba abantu abakunamira ku Facebook ne social media. So be bakunyami bafa abagenda okuddako. Nga tuvuddeyo Mike Mukula yabadde n'agamba nti my advice to my good friend Chameleon, go slow on politics. It will erode your financial base and could ruin your entertainment career. Don't say I didn't advise you. Take or leave it. Experience has taught me. Mr. Jose Chameleon. That is Mike Mukula. Mukula at Mukula. Bwati we yabadde our advice n'agamba nti Chameleon obusente bw'olina musajja atwokoleredde emyaka n'emyaka ojja kwesanga bonabona omumalidde mu kampeyini nga tolina yadde nekyofunyeemu. Chameleon nawe yali akakasanga gamba agenda kwesimba kuba meya. Mukula yavudde n'amuwa amagezi n'amugamba muna ebiveeko byesonyiwe. Tosobola bya bufuzi okusinzanga bwendaba mu Kampala teri agenda kuwa kalulu abantu bakumanyiga gwe munanfuusi bakulaba ng'owe NRM ate kati wuyo olangiridde people power. So tebayinza kwesiga bamanyi bayinza okuteeka mu ntebe wa meya ate enkya n'obanga ate oli ne NRM ate n'obanga oba enkya oli ne people power kwega oli awo tebakutegeera. Naye nga kye mulina okujjukira kiri kimu nti famire ya Jose Chameleon nga tannaba kulangira nti ali mbyabufuzi yasooka gisetolinga n'agitwala mu America n'afunayo ennyumba n'abateekamu babeere eyo kati n'alyoka alumba ebyobufuzi. So kati wendowooza ebyange ebigaana ng'oba oli awo batandise omukijjanyi nga abiteekamu ennyonyi nga yagenda mu America mwe nga baleka anoona mubonaabona bibyo byamu.
nga yali mu America yeyagala. Salvador wetugenda okusembyayo naye olunaku olwaliro. Salvador is one of the best comedians in English in Uganda here, by the way. Omusajja akyasiza okwogera oluzungu ng'akola comedy. Omuvubuka oyo yekoledde erinnya mu Africa, by the way. In East Africa is number one best comedian in Salvador. Yasinga mu East Africa. Era nga mukyala oyo bambi baludde ebbanga nga kati balina abaana babiri. Nakolako naye ku Capital awo, ku Capital Radio FM. Oyo mukyala we Daphne bambi kati balina abaana babiri. Era nga bamaze emyaka 5 mu bufumbo bwabwe. Beyagadde era omulenzi asooka n'agenda n'akyala. Bwe yamala okukyala oluvannyuma n'amala n'akola ki? N'okwanjula juzi ku weekend ku Sunday basobodde okulabika bakola okwanjula okulungi ennyo weekend ewedde. Era ng'omuwala yanyiridde nnyo n'alaga nti ddala mu butuufu omuvubuka yamwagala. Naye nga amululi agaliwo ku Daphne ate gatulaga. Mbu Daphne ono yali tayagala Salvador. Wabula yali anyumirwa comedy. Era ng'alina mbu ekivubuka kye yatambulanga nakyo ki boyfriend. Ekimanyiddwa nga erinnya tebalimpadde wano. Oh my God. No. Guy bali bamuyita Pato. Mbu Pato yali akwana yali ayagala Daphne oyo. Era baagala nnyo okulaba comedy wa Salvador. Kati munaye Salvador ng'agenda okulaba omuwala abeera mu comedy buli ssaawa. Amutandise omukolako bu comedy awo. Omuwala bamukwanye. Omuwala wa Pato tamulese. Salvador tafunye omuwala. Salvador tayagadde omuwala. Salvador takyadde. Salvador tayanjudde. Salvador emikolo gye tegibadde gyakabi. Salvador saino tayogerwako nti no yakoze omukolo gw'okwanjula omulungi n'omukazi omulungi. Era muyita mu kyotala we. Ngenda balaga video. Video eri ready? Kamalage ka video kano kalungi nnyo. Mulabe emikolo gya Salvador nga bwe gyabadde. Mwewunye nti ddala mutuufu mulamu bw'ensi eno. Omuntu ofunangako omukyalo omulungi n'akwanjula n'akutwala mu bazadde. Nawe ne wenyumiriza mu bulamu bw'ensi eno n'omanya nti mu butuufu Katonda nange anjagala.